Entuju ya Kampala City Festival ya buli mwaka etandise ku ssaawa nnya zennyini nga buli ayingira asukka kwazibwamu. Basimbudde ku Buganda Road wano mu Kampala nga bakulembeddwamu ku KCCA Jennifer Musisi Semakula. Ono asuse kulambula abolesi abateekeddwa ku Buganda Road. Olva yingidde emmotoka y'embikulu nayogerako eri abantu mwabategeereza nti basanyuke ku lunaku olwaleero luwaabwe era n'abatembi abakkiriza okuli awo nabe basanze mu kibuga. Tubaniriza ku Kampala Capital City Festival 2014 munyumirwe musanyuke kikise ennankulu to flag of the parade. Oluvannyuma yasimbudde abolesi era yakulembeddemu okwolekera Kampala Road. Kampuni ez'enjawulo zoleseza ebintu byazo wamu n'okusanyusa abantu nga beetirira mu mazinyi abavuzi ba pikipiki, bandi, abasiketi n'abalala. Bano bakoze obukulumu ne basamaliza abantu ali bakwatidde ku Kampala Road era nga nambagi y'amasemo okuba ebifaananyi eby'entujjo. Waliwo omulimi yazina eppaapaali nga lisibye mu ngeri ey'ensawo nga lina lirese ku litunda lya Jennifer Musisi Semakula kyokka ne takisoboka olw'ebyokwerinda. Bw'atuuse ku Red Grounds Musisi yayogeddeko ne bannamawulire mwategeereza nti ebikujjuko bino bigatta bannakampala bonna n'abagenyi okuva mu nsi ez'ebweru. Twawulira nti tulina okufuna omukolo oba ekinyumu oba embaga etugatta ffenna nga bannakampala era nga emulabye olwaleero mu luguudo mulimu abantu buli langi buli ddiini buli mulembe. Ayongedde n'ategeeza nti ebikujjuko bino biyamba bannakibuga okulaba ekibuga kyabwe kituuse n'okumanya omugaso gw'ebintu ebitekebwa ku makubo n'okubikuuma. Musisi era atuuseko ne ku siteegi ya Sheraton eyaba ku siteegi nga azinyeemu n'abaddeyo. Iyo siteegi y'abasiraamu ebadde ku Parliament Gardens era amataali bakira gasitungubwa nga basanyusibwa abayimbi. Ku siteegi ya MTN eba yesize ebivuno nga bakulembeddwa abavubuka abakola obukodyo ne bandi.
bataddewo akazannya akamba nga batunda layini zaabwe omubalina okuwangula ebirabo. Wano abaddewo akavuyo nga abantu balwanira t-shirt ezigabiddwa. naye omuntu waba alwanira amamulwani